or hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Kakati mkulukasi ekisonga yakumpisiza kyabadde nti kubanga sitegera kikitambula. Nze nakuleeta mulimu guno, nze ntunda byange wano wange kubanga katolaba wabeerawo emirimu gyogamba nti guno kangu ono naye oluusi abantu abamu tugenda nitubagoba ne mugamba gundi oyo yali alina ssente yakola bwati. Nze gwe bino byolaba wano busamambiri, nze nyina properties nyingi naye nakuleeta mulimu kati olomusi ogenda myezi emeka omulimu tegutambula buzibu ki? Mukama wange saba onsonyiwe okulwawo ng'omanyi ebintu by'abagagga bano omutuukirira n'akulaga interest ng'ajja n'oluusi n'atatuukiriza, naye kaakati saagala nkulimbe ngenda kulwawo ku luno omulimu nange ngwagala akasente kwali oŋŋambye nkagala ekyo ntimanyi nti saawa yonna kuba n'oli wagenda okuva wano wandaga nti koofulumano bwoti oleeta sente tolina kyewakola paka wentuse neŋŋamba naye bino biki byendi muze njagala sente. Omuntu agenda oyingira mu katale okubaako kyatunda aba ayagala sente. nze kitonzi tomanyi nze ngutunda byange ngenda kuleetera omuntu agenda otugula naye saawa zino payo chance endala lwakulwawo naye omugagga waliwo gwensuubira agenda okuyinza n'okujja leero. Kale tekirina buzibu, nze kankulinde naye omanyi nze obudde bwe bunaaba bugenzegenze nja kufuna omulala nze ampa ssente kubanga wano wange byonna ebintu ebyogera wano byonna mbirina mu ngalo zange ezi. Nzijjako mulimu mukama wange. Kale nera yani toli serious, toli feya wadde n'akati niwekati naye nzija noneeragirako notajja nakiro okumenya. Kati tugambe nti ebyekiro mbivuddeko ogenda kujjanga misana okumenya. mulungi beera mugumiikiriza mu kintu kino kubanga olaba wazze wano naye abantu be wasanzeewo wano waliwo bannyiniwo okitegeera. Beera mugumiikiriza, nja kukumenya naye beera teekamu obugumiikiriza. Okumenya ko nja kukumenya naye beera mugumiikiriza. Kati sebo tugambe nti kyenjagala tokimanyi, tugambe nti genda ku dduuka okisuubule oba nti kyakugula. Okiba kyakugula taata tufune wa boda tumukubira abireeti. Mulungi olina kyotonnamanya naye saagala kunyonyola bingi. Gwe kyoba okola eki beera mugumiikiriza, nja kukwasaganya. Bayani nze ebyo bintu nedda sibimatidde era wona agenda nga weeyisawo tolayani tetujja kwatagana mu maka gano. Ngenda kukumenya mukaka. Bannange mukyala Agisenga amawulire tegatukoze bulungi. Tuba tuli eyo nga tufuna amawulire nti bannange bise omukka temuli. Ebyo tuli amawulire bwe twagafunye nti nakiwala kati mugenzi. Naye bannange kitalo nnyo eky'omwana wange oyo kubanga bise yalina akaseera ke yali ayitamu akazibu ennyo. Ebyemikolo ebyatuukawo byali binene nnyo gyali. Kwegamba alayika yatuuka n'asoberwa naye ate ekyokufa kiralamu bannange kitalo nnyo. Naye nzijirwamu embeera etannaba kukkiriza neŋŋamba oba akyali mulamu.
kuba tetukakasa ngeri gye tutannalabako. Tuzze tumanyi n'ekyoto kyakumiddwa dda nti olumbe luli mu luggya kuba amawulire we gaatutuuseeko ffe baatukakasizza era tuzze tumanyi olumbe lwakumiddwa dda tukyayinayo essuubi. Singa embeera eyo eriwo ey'okukkiriza n'obutakkiriza nga tetusobozesa kumalumba ate nga n'ekirala ebiriwo bimanyi ne bwe yalibadde nga embeera weeri nga waali era olumbe terwalibadde wanawo. Bambi Bise okusinziira ku mbeera eri enkadde yamutuukako famire eno yebadde emugumyagunya ate biibyo birala. Mbeera wano neŋŋamba singa omwana wange kyamubuulira nti tebamuzaala wano kubanga kyamuyisa bubi bambi. Omwana alina akamugamba ne wayitawo olunaku lumu n'abula ati ngamba oba yeetugireeyo oba yeetugireeyo maama oba kyamusukkako n'akola atya. Wangamba ndi mukwejjusa ebintu bingi mwana wange. Sooka oleke omwana yali akimanyi nti si waawano. Omwana munange nali namugamba alina mutegeeza ensonga naye nejjusa nti obagale singa kyamugamba. Kati mmaze okukitegeera lwaki omwana oyo yayitamu ebyo byonna kubanga kiri kinene ate n'omugattako na kino. Alabika yabulwa n'omuntu amubudaabuda n'asalawo agende bw'atyo. Naye yandiŋŋambye nze ndi maama we abeerawo ne ku ssaawa esembayo era twandikigasigase naye n'agenda atyo nga kutuuka kufa. Nakakasa oba yafa kakkana. Senga mu mbeera eyo mwensinziira omutima ne gugaana neŋŋamba oba embeera yamutabukako butabusi n'atambula ayina gy'ali yabulira egyo naye ate si byangu kuba ngenda n'endaba omwami embeera gye yagiramu kuba yeetuusa wano yekka embeera mwe yeetuusiza nayo si nyangu ate era y'omu ye yaleese amawulire ky'omwana afudde kale n'ojjirwa nze nzikiriza ate bwe mmala bwe ngana. Ekyamazima byonna weebiri tubirowooza ng'abantu byamusukkako naye ekyokufa kiralamu mukyala wange mukama akugumye kuba akaseera kano si kangu n'akamu. Newankubadde omwana oyo abadde si waawano ng'era DNA emusosodde ekyokufa kinene teyandifuza. Kazimu gy'oli otya? Kyemanyi okujja kwange wano eno tekwakusamusizza era tekwakukoze wadde obulungi. Naye munnange olina obbigumira. Nze yabasookawo. Kozi nina ekiteeso. Omusajja mumumpeemu. Ne weba wiiki emu oba bbiri. Nange nfune ku ssanyu. Bengamu. Ate oba ebbanga lino lyonna lye muleseewo mwaba mulimu. Ate alina n'omulimu ogw'okukola. Alina okumenya. Akazi b'ombuto naawe obimanyi. Ye mbikubuulira gwe obimanyi wali ofunye ku lukuto. Osiba nnyo sumbuusa. Mba sikuyiseeko. Nyumiridde nnyo. Buli ankoye n'okkoowa. Ate omwana ono amenya. Neneefune w'entuula. Ladde banyama. Eradde nnyo. Osiibye mukyala Bulungi nnyo wasiibwa ki? mulungi. Muwala wandijojo ate ono yaliwanga simutegedde. Oyo muzzukulu wo y'omu ku bakyala ba Layani. Tusanyusa okukulaba.
nange okusanga nnyabo era dde nnyabo siibya kyonna. Bulungi. Oli otya? Bulungi. Bale kuma muwala wange ono. Kale nnyabo. Endi tukuumagana mpola mpola. Mpola mpola. Kale nnyabo. Mucha. Bakyala ba Rayani wano baliwo bameka? Kuba lwe najja nina bwe nasangawo. Ate kati mpulidde ogamba nti n'ono mukyala wa Rayani. Senga, Wanti mukyala. abakamwana obadde omanya omu. Kati ndi mu basatu. Temujjukira omuwala eyabeeranga wano mulungi? Eyali omukozi. Jjukira. Yafunamu obuzibuzibu n'agendako ewaabwe. Nabadde ndi awo n'endowooza oba takyadda. Nabadde ndi awo ng'akomyewo. Nadde manyi oba azze kukola oba tulabako. Ogenda okumubuuza. Ng'akomyewo ng'omukyala era mu kaseera gye kajja awo mugenda kufuna omuzzukulu anti ali byamu. Kyokka muwala, tukyalina olutalo olw'okuzza mu nju. Ove ku boys quarter. Naye tugenda okukuleeta muno nga bakamwana bajjuddemu. Kasana aba nfunyeemu ne benzanya nabo. Ebyo biwulidde? Mbiwulidde lwakuba nze tebinsanyusizza. Ate ndaba mukyala wange musanyufu muzibu. Byalibadde binyiiza naye ekyansanyudde munnange kubanga ngenda kufunamu omwami nange nve mu bwannamwandu. Naye era oba ate kale ati lisitikoona abadde wano naye nze bwentunya kati oyo gwoyogerako ne kano ke nasangawo jjuusi oba ati lisitikana akabadde wano naye omwana yeeyirisizza mu nnyumba ya Kivumbi teyali bw'ati. Basenga nga nesimye okubalabako Bannaye naffe tusanyusa okulaba. bannaye nga ndyose nenzija ne mbasangako wano. Senga ndi bannaye oludu. Bannaye nsanyusa okulaba mwana wange. Akakuba kanyongere. Senga olwawo nnyo okulabika. Ngombulako nnyo. Omanyi kati ffe tukaddiwa mu mulina otunoonya. Ekituufu naye senga obula nnyo. Kubanga bwe mba ntunuddemu okuva ku gundi ku lumbe bwe twali wano siddanga mukulaba. Ate ng'oba olaba n'emabega nga before lumbe era wali obula. Ku lumbe nabeerangawo okutambuza ensonga ze. Naye okuva ku lumbe n'omusiko ono katubeeredde mwangu. Waayo ebyoyo bizibu. Senga mmire ow'ensasagge. Senga mmire wangi okyali wa nsasagge. Ndi nange. Ate tomanyi. Senga mmire ate erya ntama. Serya ntama naye baba bukya sizerya. Mwanange lwe nasembayo okutonnya mmaka muno anti mbwa ye yambere yogerako. Okuwerekera ete embwa ziwerekera abantu. Yamperekera omwana Layani. Omwana yayimirira ati kamata gonze wangi okutunula nti mama nga iringa nnyana ya musitukweti bwe yagita bwati ndibaza ebigotu nange geti mbuse masukadotusange katonooleme gasangako mukama mulungi temunitulanga amagulu tulina amaka ga mwennyina ze gafuuka ekizibu. Musa obuliddewa senga mwene Musa bannanga akaana katuuka ku taata we Senku oyo yamukwata mataayi. Oyo omwana Layani nze namuggyako engalo yamboola kwegamba nankola ati ne muta. Ebyo tusooke tubizze ku bbali jjajjange. Omwana y'omula. Jjajja mukyala oli otya kanyongere. Bannange naye Musa gwe oddenga nkunoonya. Essimu luli watunoonyangako naye kasita wava mu maka muno Musa watukyawa oli wabbula naye nga tukwagala okukamala. Anti jjajja era nga munnaye bw'ogambye engeri gye ndi nti naboolebwa muno nasigala kuba naye nga ndi waawo mu mubiri mwendi wadde mu musaayi sikyali waki naye nga nkyaliwo wano. Jjajja nja kukunoonyako. Musa olimba Musa ekyo kimenyewo. Ate lwaki se Musa wadde toli wa musaayi gwawa
oli wa wano. Akituufu kubanga era wano wewankuza bwe nkulidde nze bwe mmanyinga by the way nze bwe mbeera wano ewaka nfiiringa nga ali ewaka ddala sirinaamu kubuusabuusa kwonna lwakuba kati nzija nsooba omusika gomanya omusika engoba gye yangoba wano yandabula dda sidda era nereeta bwereesi banaye by the way singa ebyo nga tubitadde ku bbali nga kitalo kya bisi nti byebindeese lwadde tusoose mu mbeera nga ddala kituufu mufu tetulyawo mbu tukyalinayo essuubi mbu ate kati tulyawo naye tetunalaba ku mulambo ebya bise biwanvumu ate bise siwawa ate taatawe wekkooki ate yajja amunoonya yekamubika yekamunoonya senga otwala si mbu bise nga siwawa senga mulimba namu mugenze muggwawo kaakati bannaye kamala okulaba ku mukadde naye embeera za bise bambi zo zinkubye wala naye kanabe ku mukadde ndaba embeera gy'alimu tulaba ate ekiriwo byonna bikole ngenda kubanoonyako mwese kale senga jjajja nzija okulya ebigagu nange nsanyuse nno okulaba nange maama wange bannaye bwe nkulabako mba musanyufu toyinza kusanyuka kuntuuka ate otya olirwe nkulabako musa n'ebinuma byonna bikkakkana embeera eri wano kati nina bwe mpulira mpewedde nga nkulabye kuba embeera eri wano mwana wange si nnyangu bannange ebyo nga biri awo mama nga amawulire ate agandeese nga sirinnyaga bise ng'ate gantiisizza nnyo akuba basinga oba ate engeri gye baganfuye nti waliwo essuubi olw'okuba nti mulamu awo omutima ne gukomawokko essuubi nina ttono nnyo ttono ddala kubanga nze ebyasinze okumalamu essuubi bwe ntunuulira embeera bweri engeri omwana oyo wajja omuntu ng'alaga nti ye kitaawe kati ndabira ddala byolabye abo basenga awo nga bali mu kugenda kuba bise si waawa nyina kale akanyiraze mpulidde enduulu nemmanya nti gwe basenga nga balaya wali lina kukyogamba balala tebasobola kubajja mu kaluulu ono kaamira ali wano atutigomya okufa linda ate kaamira yaani ono layani kalayani mwamu wali akaamira anti wabeerangayo omusambwe nga baguyita kaamira naye nga tegutigomyezza bantu neeyano ku kyalo kati kalayani ne mulimu eri erinnya kati nze namutuuma kaamira munenya kitono embeera za layani kaamira yennyini mama tubadde tukyagira nti ono waludda n'ayingirawo mama ebyo babiŋŋambye basenga mubisi zaisiwawo nsonga eyo yenviirako okubanga sikyalina nze essuubi nga liriyo ttono ddala olw'ensonga ng'olowooza singa bisi abadde wawa walisanze basenga abo bagenda walibadde tukumya olumbe yadde ng'omufu taliiwo walikumya olumbe naye kati olw'ensonga eyo olumbe lwatero ne bwe yalibaddewo terwaliredde wano kuba alina kitaawe nali ndi wano ng'omusajja jjo omusajja nali ndudde n'okulaba omuntu abuuza kitamu naye yajja abuuza amannya ga kitamu ng'omusajja atiisa oyo n'omubuuza teyamubuuza yamutiisa nnyo omusajja enyambala gy'ayambadde omusajja ebyo ne byonna byakola ng'atiisanga mulogo kuba endabika gye yali alabikamu naye ng'avuga olugendo yagamba eyo kooki kati wendabira omuntu eyeereeta nga talina gwayeebuuzizzaako musamize omusajja alabika mulogo no kyokka y'omu eyeereeta ne yeetuusa ate era ye yakomezaawo amawulire nti ebbisa alabika
kati mugenzi olw'ensonga ezo ndaba nga ekirowoozo ky'omwana nti mulamu sikyakirina. Bambi kabbisenga kannumye. Gwe ekyo tekikumala kulaga nti yalibanga yafa. Kisa alabika yafa naye nga okakasiza nti omwana alabika yafa. Embeera mwazaayo ayinza n'okuba nga ye yakyetuusaako. Bino ebyokufiirwa omwami we. Ate nga n'akasente yali akamutuddeko. Akasente ze yali yamuwa. Zonna omusajja yazitwala. Lindako. Sente ze waliwo wabbise omusajja yali yazitwala. Zonna nga bwe nazimuwa. Yazimufera osimanya amutwala mu Amerika. Kaakati kaseera katono ate omusajja n'afa. Ate omusajja aba yaakafa ate nti omusajja Juno amwagala. Nyina ye yamukyusa. Nyina agenza omusajja ye agenza okuvaayo munono. Nga nyina yamwatulira dda si waawano. Kati ebyo byonna omwana biteekwa okuba nga byamutawaanya nze ngamba ne yeetuusaako ekizibu. Kibi nnyo bambi atannumye. Twandizzeemu ne tumulabako bambi bbise. Ne bw'ataalibadde waawano. Era kubanga ate kati nze siriiwo. Musa ekyo lwaki weeboolanga mwana wange? Musa oli mwana wa wano ddala. Mama seeboola naye era munnange ekituufu kiba kituufu. Nkweboola. Musaayi guba musaayi. Mutima Musa ebbeere lino lyerisinga. Bambi bbise. Bwe kiri maama naye maama bambi ate bbise nedda. Baaba bwatyo bwe yatya obwannamwandu ate kati mugenzi. Si namwandu. Ekyo nakikutereeza namwandu aba mulala. Naye maama uno omwana ye bbise amuyita namwandu. Nakutereeza bbise yayita nabatuuka ku kitiibwa kiweebwa bwannamwandu. Ensonga zaabwe bwannamwandu bwali tebunnamu. Bwali mutuuseeko ng'omusajja azze wano netumulaba mutwala. Byo abantu babeera eyo nga beeyagalako. Bannamwandu abaali badde ku nsi. Kye namugamba si namwandu bbise naye ate amaanyi gongedde kunzigwa. Naye nno ng'ebyo byonna bijja ate ebiri wano ebirala bya mutoowo. Embeera ezo nga zimaze okubaawo nti bbise si waawano. Jjukira twali tugenda ku ddini ne tutagigendako. Kati bwe bijja nti bbise si waawano ate nga embeera muganda wo zaatuyisaamu wano nga ndaba twetaaga okukyusa omusika. Kati nnyammwe bw'alaga nti omwana oli si waawano afuna okutya. Neŋŋamba bwe tujjako Layaani twalitadde kaayizo. Kaakati ono amugabye awalala ddala ayizo waffe. Neŋŋamba n'aligamba nti nkyuse entebe omwana ono naaba nga si waawano. Ate ekirowoozo kye nafuna ne bassengammwe baakifuna lwakuba tebaayatula naye nga ndaba kye nalowooza kye baalowooza. Ne basalawo ti abaana tubazze ku DNA. Naye ekizibu ekiri wano kimanyi? Kya Layaani. Ate kiki? Oyinza oga nti Layaani ye yeezaala sinze muzaala. Yakombye ku paasi teri kudda ku DNA. Naye baaba Layaani tomumanyi. Nze temumunyongera. Buli kimu kisoboka ku Layaani. Sirina na kinyinza kuweewuunya. Naye nga ekimuleetesa okugenda ku DNA ogigaana okimanyi? Era yakyatudde nokyatula. N'alaba nga ye alaga obutali bwenkanya kuba yakitegedde embeera zaaziraba tugenda mujja ku busika. Kati alaba tugenda kukola DNA tuteekewo results ezitali ntuufu tusobole okumujja ku busika. Maama oyo mumuveeko. In the fields where the stars collide, the tiles great could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load.
it's silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my